Yes, Redzone TV kwali webali kubanga okyagoberera najo sinzira kubanga otulabira kyokola kya mutawana nnyo. Nina wano ebirowoozo by'Abannayuganda binjagala okubanga nkuwa abaana bakambwe bagamba Abedi Bwanika totuleetera totubuulira. Jjukira emabega kaawo nkuwadde amawulire nga Abedi Bwanika ayina engeri ya press conference gy'abaddemu n'ayogera ebigambo ebyewuunyisizza ensi. Abedi Bwanika agambye ye akyali mu kibiina kya NUP era kikulemberwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye jjukira emabega kaawo Abedi Bwanika ye muntu omu yavaayo n'ategeeza nti bo ng'ab'e Masaka baafunye omukulembeze era omukulembeze waabwe ye Masias Mpuuga ng'era ye bw'amuyita. Ye Masias Mpuuga yagenda okubanga yakulembera bo nga bannamasaka era n'ategeeza nti omukulembeze baamufunye. Mu bigambo Abedi Bwanika ebirala bye yayogera mwalimu okutegeeza nti bali aba NUP ekibambaza ziwovulo nti baziteeka mu pampa n'ebigambo ebirala byonna newemba sibizeemu kakasanga Abedi Bwanika byazaayogera oteekwa okubanga naawe ebimu ozzenga obiwulira. Bangi bagamba tetumuwa budde naddala ffe bannamawulire tumuleke afiire mu firimu ye, wabula ng'amawulire gaaleese kwe kutegeeza nti mu kibiina kya NUP batebakkiririza mu nguzi. Abamu babuuza era nja kusaba gwatera otugoberera naddala ng'oyina WhatsApp yaffe nja kusaba genda mu inbox oteremu voice note yo naawe otuwe endowoozayo. Abedi Bwanika tabanga yeekutudde ku Mathias Mpuuga, Mpuuga nga yasigadde yekka mu lutalo luno. Naye kansoke nkuwa ebigambo by'Abannayuganda bano bye boogera ku nsonga ya Abedi Bwanika. Dokita bye yayogedde Redzone TV kwoli webali kubanga okyagoberera yona gy'osinzira okubanga gy'otuwuliriza kyokola kya mutawana nnyo gwakyatambula naffe naawe atana subscribinga kikole ensonga zonna zibeere ng'ate zikutuukirako. Ebigambo by'ogenda okubanga owulira ku mukutu guno si byaffe nga Redzone TV yadde ffe abaguddukanya, wabula bigambo by'abantu ssekinnoomu era Bannayuganda ab'enjawulo okuva mu bitundu eby'enjawulo bwe batu we bagambye. Basiriwala busiriwazi bamaze okulaba nti akusigula takugula. Kati sawa zino gye byali byeyunulidde nti bigenda biraba nti byamaanyi nnyo ne bidda mu kamera ne byogera ne byogera ate kati sawa zino bikomawo bitusesemera. Tetukyayagala bagende bagende. Yes, mukulu Patrick gana amawulire gabaga kakatako gakola kuba gwe mulimu ogwo naye nga ffe tetukyabyetaaga. Tukola twagala bintu bitutwala mu maaso. Kati tuyagala kuwulira kwogera kumu kwa pulezidenti waffe kwokka naye gano gaferi agaggwako edda tetukyayagala. Tebatukosa batukaabyakaabya dda twakaaba kulaba bantu be twali twesiga be twali tussaamu ekitiibwa be twali tugamba nti be baffe abakulembeza batutwala mu maaso. Sawa zino bajja batu bejjagalira tetukyayagala bagende. Olaba sisita nzenye mabega nze sikyabawa budde era kati webibawa platform bo kale kyebanyumirwa kuwulira nti wali baba boogeddeko kyekisookera ddala. Naye nze nali njega abo babeere eri ng'emmere ekonye nabaleeta akanteri akaddamu waddukasi yalinga egamba baseembe nakyo nzesibawa budde bwange wamma oba twali kyamaanyi nti tewali kiriwo kigenda mu maaso kyobalaba nti basosonkereza nnyo bafune badde ku platform abakira ayan skin yaabo sunusunu ekibiina kyabasiyasi ekibiina obuloze twambala twambalira mu ppampa ekibiina kya famire kwegamba ekibiina kyabavumi ekibiina kyekirimu buli kimu ate kati akyogerako ki? Pampa zaaweddewo abavumi baalekeddeawo okuvuma oba famire kati naye afuuse wa famire. Atuleke ffe aba famire tutambuze ekintu kyaffe Abedi Bwanika takyalina kyatugamba. Olwo n'ebintu byemu byawulira n'owulira obusungu kwakatyaga buzingagani. Juliet Kakande bye yayogera kati yenayina omulaba n'ensonyi zimukwata tena otunula mu kamera ku bye yayogera alinanga bwebasisa obusisi nti kwagala kutayagala jangu ogende otule mu kamera. Tebatubologera nabo batuleke tulina ennaku yaffe tulina ebirala ebyokulowoozaako tulina ebyokwogerako bingi n'ebya Abedi Bwanika nedda. Kituzaayo ku kiri nti ekitegeeza Abedi Bwanika be baabalira Mpuuga nti kati leero abiri isamu drive okitegeera ne bamanya nti wanaisamu drive nti ajja funa abantu singa Mpuuga yafuna abantu singa oyo Abedi Bwanika tavaayo kubologa singa Mpuuga yafuna abantu Abedi Bwanika teyandibadde watu kumukulu ng'alinga ng'omubikire ng'alinga ng'obagambye twagala kutayagala jangu ogende ku mukulu. Nanti byebyo bisero ebisinga bintu byogaba abantu era abo Masaka nabasanyukanye ne babakuyita olaba kuba zira kati mpira banyangenga mbu amatikira ga Kabaka
birthday nga asatu mubutufu tulakiga kisokulaba nti abantu bagenda okusibiwa wano bagenda kuinaka nga nini birthday amatekera age manyanga omusajja alikuiza lwa kubeera nga kimanyi kyoba kyalina mulamu bwensi obusuku bwepira nibawuza nga asatu bwa asatu amatekera kaba kata asatu mwolumu nga asatu enkoli gyakola guno omwezi walaye sengamba ndi nanobuyinza bonabona abantu tudde baje betaka kusanya bakuba mu bomu kuba kalisimanyi baba bagenda kuteesa kuna bagenda kwogera kyoba nti nebazanyo nabakanada bazira ikosa ti ya Allen skin byebiko byetagisa kuboola naba nebigana yaba akola batya yebi yitayo nateeka ekivu nemutalinyayo yani yo nashiteka nemutalinyayo sima abantu bano basimanyi DJ Michael nemutalinyayo abana yaba na Uganda baina ba malaya baina chase nzabana nina kwa wampuga ni abedi nzabana nina kwa waka gulupu wako sichala wana bintu vyabwe mbilabi yake yona abedi mbilabi yako kulaivu wao mbali nungu wagukazi wagumafeni wagugwe wawe na hemba labi wulabi sivi vyu inze wadim scrolling na nimba saa saa gala kubala wane abantu wabu bantama mani abantu wabu babi abantu babi abodi abedi kwa nika ya ganda tuchili ina abambala okulo batu yuka mpamba kata tu saa wazine kampa zaafu beo abantu wale wachili ina chalika tawo kwa mbala okulo no kwesi bapamba bani ula na Uganda ina visa jatekubi wanatu tekubi wabude mitu nalirabude webijo genda bivuno mkulembeze webijo genda bichebe mwewaniso tuwa kwa mwembize ziko zese mkulembeze wafi elazi basanze ababalo uzandi bagina kukose kose sa mkulembeze wafi baisewe bia wili bagala elazi basanze ababasu vina tindu bagina kukose bakuchibina cha national platform elazi basanze ababalo uzandi bagina kukose sa nanyiga abantu bazanyire mbulambu abantu okuisa wei bia we oyompuga ni abedi wanika ni kagurupu kawe zibasanze masasid kachoraba nisonga juu vila kongkuru na hika kankufuse mwa kaya la kayara wala wezek sense okola hichinpechi awo na vunoba sembeza buna ya bali hita waye wa andi yogede bani bade evintu yandi bade vinyo ne mugezi nyo ya bali kana wa sayo ya wa sayo nga chima inti wadiba nkwe wadiba nkwe wati roza nchi achipata chima ni ne ya chamu sanyo sanyo nti mwe mwawe zuri la ati mwe wakwa mwituli ila mwe kadile na yo katanko taking action nga mwena nyinyi mazo kubandi la yo wa shagede so abasaji tamabali yako mwene yoko la vinji au mkafisi temu nami ya kubogi lako basiba mabele yo mwene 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 kaya langi tira mpo uganga presidente mwene agamba kukule mbeza kusobol ataka tia wani lati eni yupi mwene ama afuka mwene nji mwene chibina ayine chiche mwene mwene mkuli wani sefe mwene lakuli mwene yupi mwene lakuli mchibina cha mpo uga mwene kaga enda kwe wabili za afuka mga chikeri ndi bali bazanye miza ndo abantu baloza abantu bali buka abantu babuka abantu babuka kati abantu bategera kuvira dala kumwana wemya ke 15 kati sawa zinalaka kubikenda munsi alaba abantu babakulu kutewa biti nibanda ku president ofe bamchobola ni bamvola kati sawa zinzimbaja betu muza munga kamera befula baka mati kati si ya walo kanuka video omusa za baby ke yakwa kati beko atanga president avudde omkuzika ne bagamba ndo ili naicha kunanyisha nanya ulide kati binchine chikazi chimafene ngachiga mbaye ulide no bagulupo bali bakunanyiza ndo ulide ya ulide ovuloza abasiyazi kakati ababantu tebalwana kintu kirala tebalwana muntu mulala tebalwana babaka balwana president wa fenezake bebantu bebalwana bebantu bebalwana na ofinga dabalwana mukulembeze baya basinga okutegeera tebina magezi byasomera bwerere tebyasomera bula tebitegeera obonje biki kati bali bamanyi bwana amugamba anti Lewis manyambega bamugambe banubianili bayimbi bamugambe era manya zake zoro mbaye bazenga babiyogera ndi agwemu amanyi na yako lechi achivemu beba chikwate wabali maigali ya mazibu kilo lukwe nti achivina choba chize mu Buganda chivene cha Buganda ngeba belo lukwe lona bebabala bage nukulawa msaji akunganyi za lama wanga malala echivina si cha Buganda nsini nsiyo nechi manye echivina si cha Buganda kati ya bifu nde ntana angeko veliri ya katiko vyari bimanyi tufunye bija bigalanga tana mali mwaga tako wachinga mnyu wanja gabisi ni kebinyo bizunga ya bisaji ya banange bizunga mbisanga mbuyumba wala kazi banache yombe kedenga bigulungu tana kale kababaluane akagulu upako kukaya galu kulia mwezi okunga bakala kulia bulunji matoke mchere babere bulunji bani batafunulira bana bagenda bazikunga bagenda piria mwezi banga
kale feka tusalewo tuli muwogo n'entula muwogo ne mukenye naye nga tumanyi nti wanudde abaana bafatebo baliko obulungi kitegeera ebyo ebyamangu bye biba tutuse kwena embeera naye okuswaluka ate omuntu mbulamu ogukooliwo okola ekintu nga gwe tuli mu kuswala kwonna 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 bino bye bivaamu kati bo tebaswala ku makya boogera bino oluggulo ne boogera biri ku makya ne baweebuuka oluggulo ate ne befuula abalungi ennyo katika ekyo kye kibafudde abatategeera butakuuta na mirulu ne batuba nga tebali munakigambo kuswala buli omuntu woba oswala ogamba nekino kyenindi okwogera kindekawa era kindekawa era bwe ngendo kyogerako kimuwongerako oba kimusuula ekyo kibatafumintiriza tebalina kigambo fumintiriza naye ng'obwongo butegeera basoma era amagezi gaabwe bagalina ne politikisi bamutegeera naye obuzibu mirulu omirulu bwewegiryawo bawoomi bamere ya loni ala abantu webalaba balidde sente nyingi nnyonnyonnyo nga bwekiwulira tovula buli bwe balaba nga balya sente naye ngaekibiina kigenda mu maaso bawulira bubikyo vula abakuba enkyukira ne badda nga balaba balina kye bayinza okumegulako tolowooza nti baba bakomyewo kuli okuba nti baagala sente ziri ze balya ze zibasindiikiriza okudda okkola ki okulaba nti balina ke bamegulako balya sente nyingi nnyo si ebyo bitaano sente mpitirivu nnyo ekibiina kiki NUP nywevu era ezimu ku value za NUP obuli bwenguzi tebuliyo zero tolerance to corruption tuli zero tolerance era emirimu gino gye mulaba tuli ku mirimu gye NUP gyennyini. Yes, ebigambo biwulidde bannayuganda nga baata akaka bagamba omukulu ateekwa okubanga ayagala kuba divertinga kubeera nga bajja ku nsonga Red Zone TV kwoli we bali kubanga okyagoberera byonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira ekyo kye bakoze Mathias Mpuuga mpozzi n'okugera okwagala okutereezaamu mabega kawo mawulire genkuwadde mbadde nkutegeezeza ekibiina kyakulembera bakiyita PDP People's Development Party so PPP ebibiina bya njawulo People's Progressive Party kibiina kirala ne People's Development Party kibiina kirala kyekikulemberwa omukulu Dr. Abed Wanika oyo gw'olaba mu katambi awo wabula ng'akalambidde ategeezezza nti ye mu kibiina kya NUP akyalimu era tebakkiririzaamu nguzi naye kino ekintu kiyina ebintu bibiri angoberera ku Red Zone TV tonnenya kuleeta mawulire gano wabula kintu kino kirimu ebintu bibiri olowooza Abed Wanika tadduse ku Mpuuga ekyo kisoboka ku musajja ng'oyo engeri gy'azzaazannyamu ebintu bye waliwo posibiliti ey'okubanga Abed Wanika adduse ku Mpuuga amulese mu kintu kye waliwo posibiliti ey'okubanga bano balina kye baagala okubala mu kibiina kya NUP bateetemu akavuyo nga ke baaleeta mu DP bulooko nga y'ensonga lwaki alemeddwa okubeera ng'afuluma ekibiina ekya National Unity Platform naye emabega kaawo yavaayo n'ategeeza nti bo bakufunye omukulembeze ebigambo biwulidde abaana babyogedde awo mu bigambo byowulidde nkakasa byowulidde obulungi ennyo we bali kubanga wekyagoberera tuwuliziganye mu updates eziddako tubeerawo n'ensonga ez'enjawulo ez'okudiskasingako gwayagala okubanga odiskasinga ku nsonga zaffe anja kukusaba osobola okutwegattako mu ngeri zonna ez'enjawulo osobola okugenda mu comment section n'obeera ng'ate oteekayo ensonga yo etujja kuba tugiteekawo wano bulungi nnyo wabula nawe atasobola kubanga ogenda mu comment section nja kusaba osobola okugenda ku WhatsApp yaffe ennamba yeeyo 0756608975 yennamba eri official ey'omukutu ogwa Red Zone TV era bw'okkirira mu nnamba eyo n'ogenda ku WhatsApp ne tuba ng'ate tukugatta mu nsonga zino n'obeera nga naawe otuwe endowoozayo ne tugipuleyinga wano ku mukutu gaggadde ogwa Red Zone TV weebale kubanga okyagoberera katuwuliziganye mu updates eziddako.